Ba, they organized, baorganizinga party ne ba surprising. Twali awo ku Golden Tulip, yes, wetwali. Thank you so much, my girls and boys. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nasiima, nasiimira ddala. Nsaba buli omu Omukama amumpeera ebirungi. Mwebale kunsanyusa, mwebale kunjagala, nange mbagala nnyo. Nabagamba nze ebyobagamba byaggwayo, sibirina. Naye nsaba kimu, Omukama buli omu amumalire bye yeetaaga. Thank you so much, mwebale kumpa lunaku lulungi. That was on Saturday, yes. Then ku yesterday, ku Sunday, kati nina bakikoosi abo ba ninjas bange nga it was really a surprise. Awo nga mbatuuseeko, abo tukyali ku ba ninjas. Just kyemuba mumanya, bankolera party ennungi, very very organized, kasente nga keeko. Mwebale nnyo. Saima Kawalata, webale kubeera omukulu. Yaliwo, yali MC w'olunaku, yali emmere, yalya keeki, yanywa ngongobyeyo mangu nga ntuuseeyo awo. Okay, then nina n'ekikoosi kyange. Ekikoosi kyabadde kyaggulo, kyekyo kyemulaba awo. Ekikoosi kyantutte kafo kali eyo ntebe kayitirivu nnyo. Bannange, mwebale nnyo. Shanta Muwonge, thank you so much, webali kuntegekera, webali kumpa lunaku lulungi. Precious Remy, mukyala Bindeba, thank you. My Cathy, thank you. Paul Ishi Maso, Sabira Rashida, ani omulala gwe soogedde awo? Joan, ndowooza beebo. Hane Ish leero mazaalibwa. By the sharing a birthday, happy birthday to you, Ish, Isma Ish. Mukama naawe akuwe buli kimu omutima gwo kyegwetaaga. Thank you so much buli omu, buli ampostinze, buli aganjagaliza mu mutima, buli atasobodde, mwebale nnyo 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 nnyo. Jonathan, thank you so much. Banaye, nenkya nja kubebaza buli wenaafunayo benzijukira nga mbebaza, nga mbebaza. Naye kati kade tekatuli bulungi. Nina guest on set, ate nga Papa Misa Semakula ku nnaku z'omwezi zigenda kubeera nga mmeka? Anange, byebyo nno. Nnaku z'omwezi zigenda kubeera nga 19, 19 omwezi ogwokutaano. Tugenda kubeera ku Serena Hotel, Misach at 46 concert. Mujja tuwagire Papa Misach Semakula. Emitwalo giri 10 n'emmeeza ya miliyoni 3, naawe osobole okubeera nga ate okifunamu. Abamikolo, abamikolo magazine bakutegekedde omwoleso gwe batuumye Mikolo Magazine Expo 2023, nga guno gugendereddwamu oku okusisinkanya ba service provider mu kifo kimu, era omuli abatimbi, abasaluuni, aboogezi, aba makeup, abafumbi, badde ab'ebidongo, mwenna muyitibwa mu mwoleso guno. Gugenda okubeerawo ennaku z'omwezi nga kumi na mmeka? Gugenda kubeerawo ennaku z'omwezi nga okay. Gwayagala okubukinga oba okumanya ebisingawo, ojja kuyita ku 0 7 7 6 62 02 92. Ojja kubeera nga omanya ebisingawo. Ne banaffe aba Excel Vocational Training Center, lyetendekero mwoteekeddwa okutwala omwana wo. Bamutendeka ku mutendera gwa certificate wamu ne diploma. Njagala omwana ayige ebyenviiri, ayige okufumba, oyagala ayige obwamakanika, ebyamasanyalaze, byonna, byonna babisomeseza ddala ddala bulungi, n'emisomo emirala mingi ddala. Aba Excel Vocation Training Center basangibwa Bombo Kalule. Okumanya ebisingawo nabo ojja bakwirako ku 0 7 5 6 83 99 78, nabo ojja kubeera nga obafuna. Ani awo omulala gwe nina obbajjukizaako?